singa kibadde kisoboka nyimirira wano waliwo olutalo luwatandise like luli musical obanzikeko mu studio kuba nalabye atadde akayimba naye akayimba ku nakafiirinze bulala nakafiirinze ng'akayimbira omuntu eyamuwa ssente olaga abamu ku ffe kyova twambala nnyimpi tetufungiza gavugirawo abamu ku ffe kimanyikiddwa namusati tetwambala gavugirawo abamu ku ffe munnange era kirabika nziremu neeyitero deni waayi kaba kagiraawo awummulamu kuba kaba kalabika ali nnyo jento nkomyewo deni waayi oyo naye kano kalango oyisoko gyeyo lo gosooke wese kano katandika butandisi olutalo lwa Lil Pazzo wamu ne King Saha. Kakati King Saha wobera wasazeewo okubeera ng'ekintu kikwasaganya bwotyo awo tetukulinaako buzibu sikulinaako buzibu wadde naye King Saha kyetubadde tusaba nti oleme kubeera ng'ovaayo gwe frontlininge olutalo lwo ne Lil Pazzo. Olutalo luno lugenda tunyumira nnyo nga gwe tovuddeyo King Saha kubeera ng'oriplayinga Lil Pazzo awo kigenda laga maturity ku side yo. Kabako wavaayo n'agamba King Saha ono mundekere nja sobola okubeera nga nkumalira ekizibu kyo kyonna ky'omulinako awo luba lugenda kukoya bakiyita kukwajja yes luba lugenda kwajja so eyo ebeera fair battle naye King Saha kasita ovaayo no reply nga kabako direct kalubeere luyimba kazibeere line bbiri kebeere sentence emu obeera oyiye amayinja Lil Pazzo yenga ye mwetegefu Lil Pazzo lunnabe tumumanyi bulungi nnyo Lil Pazzo abeera agenda kukola album namba tambuli akakola akayimba kamu eddalo ezoole naye abeera agenda kukola album namba ng'agikola mu King Saha ate kino Lil Pazzo ye talina kyakufiirwa kyokka ate gwe oli leader aspiring okubeera MP we nakawuka kwegamba obeera ofiirwa kingi okubeera ng'oli muneno olutalo so olutalo neno kabako abeera nga yagenda olukulwanira oba amagye amalala kiryoke awo kibeera na much more fair kati awo tulabe omukulu Lil Pazzo wakwasaganya ne kabako luno olutalo bannange lutaddeko amaaso gwe kyolina okukola subscribing nga notification bell buli kimu ngenda beera nkikutuusaako wano ku SMX Media amaaso gange abiri gali wa King Saha erimu liri wa Lil Pazzo kati ate ennyindo eri wane newunyiriza byakabako buli kimu kyayogera kwegamba lugenda kwaya taliise omuli akawaanyi osooka omwesonyiwemuko kayala kuba sirinzekka tetuli fekka nkugambye sirinzekka ayagala kino kikome tetuli fekka ate kyemmanyi bampita magye gakutaka ekyo nkikuddiramu ate kyemmanyi sikola lutalo nzekka boyi naawe okimanyi kati nzijawo erinnya balikuwa okusobola okutwala mu mbuga obulungi kuba ate embuga obulungi nze kati okutwala mu mbuga obulungi nina okuwa erinnya nafunye awo mumanya gegeni era mujja ditereza mu abasomako osomako oludiki tosomaka ku ludiki ozopali kati riferi visiting irina naye kati ate obuzibu bagenda begattako kati bwe bwakeeredde olwaleero ngenza okulaba nga bali 14 ku TikTok okwo kuliko akabu video butrendinga nga bakubalaga bakuba live nekubaako n'omu labika yayinza nosemba mbesimbyewo awo kuliko n'agendo jukira kati abo ke kabondo kuliko awo naye yesimbyewo awo kimanyikiddwa era kigambibwa yagenda osemba mu butongole fayiro yo mukulu gundi fayiro yo eri ku Salama Kiruddu era bakunkwasiza mu butongole kyentegeeza when you see me just get too scared when you see me bakunkwasiza ate ze bankwasa omulimu ndi machinery sifaayo oba mukwano gwange sifaayo batwalika ab'omukwano sifaayo oba tukola omulimu gwe gumu nzija mu mulyango go nzija ewuwo
nzija kati nzijawo kati